Tumajja kunzita. Kale, bya bya bigambo byabo. Ate w'ova ku kintu oddirira. Akitegedde kubira mukama engalo ez'amaanyi. Gwani katolina by'okubangalo. Kakati, waliwo ekyamazima abasekiriti bakyatugamba nti n'omala okulonda vaawo ddawa. Waka. Naye ate waliwo omukulu omu ye akyagenda maaso agamba abantu kuuma akalulu. Bw'omala okugira akalulu zinga mikono gyo ddawa bbali. Kanula eriiso vaawo. Naye ba abasirikale bagamba gwe banaasala ng'amaze okulonda. Ng'oweeyimiriza yimiriza awo. Tuwa abakulu bano nakyo tukiwulire. Tewali musango gwe tukola. Tewali tteeka lye tumenya. Tetuyina musango. Bino bye twogera ge mazima. Tewali tteeka ligaana bannayuganda kuuma kalulu. So njagala okubasaba muveeyo mu bungi mujje mulonde. Bw'omala okulonda sigalawo ng'olaba nga kibanda ng'olaba. The Electoral Commission has given us guidelines, sir. We should not accept mass assemblies around the polling centers. And this, we want to put it very, very clear to everybody. You need to vote and go home. Kolotia? Gara onga shibanda wot. Otunulida kaluluko. Gara wot. Omusirikale n'akule. Omusirikale n'abayo n'akugamba kasuule likwateko erikuzibwa. N'omukulu bw'atugamba batuwadde radio mu karantiina gye tubaddemu. Ddewaka dda ku radio y'owulirize bw'oti. Olina abakulu balangirire. Siraba lwaki mu papa. Topapa. Topapa. Naye kati wiiki eno eggulu erikyasinze okutopinga chatsapp eryogeza abantu obwama, abantu ne bakanula amaaso, abantu ne banyiiga ne bwebuuza nti Katonda gwe mwoloza yatutonda twenkana. Nedda. Tetwenkana. Tugenda okukeera ku social media nga tulaba ebifaananyi bya Kyagulanyi ng'atwala abantu n'ab'ebweru. Ebifaananyi by'abaana ba Kyagulanyi. Banna abantu nga baanyiize. Abamu. Ne batandika okugamba ye. Atutte abaana b'ebweru. Fa abafu tugenda batwala butambala gye bagenda obbattira. Nina omukulu omwana na shee gya producinga. Wano. Bwaki nga weera wa wano. Ye ngamba omusajja omulabye. Okimanyi nti onako olwanjiza okukola ebinkwatako. Nangamba. Naye ng'ensonga eyo yayogeza abantu obwama. Era nga mu bantu be yasinga oddayo okwogeza obwama kwe kuli Bebekulu. Era nga Bebekulu ekyasinze omumunyiiza. Kyagulanyi okukwata mutabani we n'amutwala ebweru w'eggwanga n'aleka mutabani we gw'abadde azannya naye. Solo y'ani Kampala? Mukwano nnyo gwa mutani wa Bebekulu. Yalfa. Ono w'eriiso. Eriiso baali kuba ne balikanika bukanisi. Kaakati ekisinga oluma Bebekulu ye mutabani wa Bobi Wine. Ali siyani mukubidde ku simu ne basaza tikiti bonna ne bakola ki? Ne bagenda. Naye amuleka ati e Kampala. Ati kakati osobola okubeera mu pulaani z'amaka malala. Buli mukulu n'amakaage. Head. Obusungu Bebekulu bw'alina ng'abazadde abaana badde bazannya bonna bawuga bonna. Lwaki baamulese? Lwaki baamulese? Butayagaliza. Bebekulu munyiivu. Munyiivu. Bwena yongera munyiza okwongera mu bigambo bya ku ebifaananyi byafulumye ku social media mukulu Robert Kyagulanyi Center presidential candidate akwatidde n'okugendera yakutte famire ye abaana mukyala basigadde bafuluma ndozi babadde na anti waabwe bafuluma eggwanga buli muntu yakibisinze bulala ye abataafuna buzibu nakyo kati gwe waliwo n'abalala bayitirivu ku social media mwabadde mukanga ati kati mulabe ye yino famire agitutte kati awo ne nzija n'ekibuuzo nti Kyagulanyi yakoze kivve ki okutwala ezzadde lye ebweru era yamenya etteeka ki yalinyiridde eddembe lyani talina kivve kye yakoze okutwala abaana be
talina teka liyamenye era talina dembe lya muntu lyalinyiridde.